Nize n'Obuganda siraba njawukana weva. Fe Buganda ate Buganda ife. Era ndowooza kuva ensonga zino we zaatandika temunnampulira nga nsitusiza eddoboozi wadde n'akatono ku nsonga ya Buganda. Ettaka eryogerwako nze naligula Wakiso n'ebyapa ne babimpa registra Wakiso kuba yeegaba ki ku disitulikiti yeegaba ebyapa. Era ndowooza n'ebyapa twabijja abasinga mwabira mu social media. Nali neewaza okuvaamu ensonga yonna oba ekigambo kyonna nga sisoose kujja eno kuba tutwala abakulembeze baffe Obuganda ku buyimiridde okulaba si kye bagamba. Ne nayitiddwa olunaku olwaleero nzije ne basaveya nabo bajje ne basaveya baabwe tugende ku ttaka twestablishinge kuba enkaayana yabaddewo nti lya mayiro lya public land. Nze nga ngamba ettaka lya mayiro lya public land kye baba nampaako ebyapa bya leasehold. Kuba tosobola kutuuza kyapa kya lease kuki ku mayiro. Naye abakungu abamu okuva Buganda Land Board kirabika tebakiwolukamizi eky'okugenda kubenkaana z'ettaka buli omu aleeta empapula z'ayina ne mugenda ku ground ne muestablishing owaaki obwannannyini. Naye kyamukisa bulungi nti mu meeting eno mubaddemu ekitiibwa omulangira Wasajja era nga yabadde agikubiriza. Era abasayidi eri aba Buganda Land Board ne basigala nga bakyakakasa ttaka lyabwe wadde tebaagala genda kugula mpenda kulaba nga tweestablishingira ddala mu mateeka nti ttaka lyani. Neeze kigundumu omusajja Omuganda ate omusajja Omusiraamu omukkiriza nze nzikiriza nti buli kintu kijja na kugera kwaki kwa Katonda. Wabeera bagamba nti ettaka lya mutanda nzaani kigundu okusigala nga akyalwanira ensonga eno. Ettaka nditadde lwalilla nakusigaza kitiibwa kyange kya buti ng'Omuganda sigenda kuddamu kukaanira ttaka lino ninga kyannaku nnyo. Nze ettaka nditadde kuba okuwulirwa nti ateekaayana n'Obuganda ku ttaka kugamba mbeera nzikakkanyi. Byonna Allah yasibuka naye nze ettaka ndikoze ki? Okuva n'olwaleero ettaka lya kigo wadde naligula mbulambulu kufundi taddi sikyayina kyendi agaza ndirekedde obuki ku Buganda. Ate era nga akyogedde esinzidde wano wa Emengo kuba si kya bugunjufu omusajja Omuganda okukaayana n'Obuganda ku nsonga z'ettaka. Kuba n'abaana abange basigala Baganda ffe Buganda era Buganda yeki yeffe. Buganda ndowooza esukkako ku kiki ku ttaka obutaka n'olwensonga eno ettaka ndikoze eki nditadde mu sipiriti nnungi era temuliddamu kuwulira haamu ng'akaayana ttaka naki. Nze sisobola batwala mu kkooti buli kantya nti ngeze mu kkooti ne Ssaabasajja era sijja batwala mu kkooti ttaka nitadde buki buti ng'omusajja Omuganda ate Omusiraamu. Iko olubadde oluwa akasa meme agamba nti ettaka alitadde kubanga ye musajja Muganda era tagenda kubanga agenda mu kkooti okwongera. Naye agamba nti ettaka ye yabadde yalifuna mu bulambulukufu wadde nga tatunyonnyodde obulambulukufu ani eyali alimuwadde mu mbeera eyo ebisingako awo ate tunaaba tubiwulira.